mulimo gw'okugunjula abaana bakyali mu kutya. Abazadde bwe muba mutandise okufuna amaanyi agajja mutukube, kubanga ffe wetuli wetuba tetuliiwo n'eggwanga terisobola kukola ki, terisobola kubeerawo. Eggwanga lino we liri n'abantu bonna be tulaba ab'obuvunaanyizibwa bayita mikono gyaffe abaki, abasomesa. Ku mukolo gw'okusaba gutegekeddwa ku ssomero lya St. Jude Katende mu disitulikiti y'Empigi, akulira essomero lino Faibe Katende avumiridde ebikolwa eby'okutyoboolera abasomesa mu maaso g'abayizi be bagunjula. Omwana bw'omala okumulagako nti gw'osobola n'okufuna amaanyi agagenda okukuba omusomesa, omwana oyo enkya talina kyajja kuwuliriza. Ne bw'anaaba asinze nga musomesa mulala era naye tajja muwuliriza, kubanga ajja kuba akimanyi nti nga taata bwe yakuba oli, naawe era asobola okujja n'akola ki. Onaagamba abazadde balina okukimanya nti bwe basindika abaana baabwe ku masomero baba babatadde mu mikono emituufu, nga n'olwekyo enkola ey'okubalumbanga ne babaswaza mu maaso g'abayizi balina okugikomya. Si mwana omusi baana babiri ababanda bangu nkuba, abaana babeera bangi, kitegeeza nti obo nafuya omulimu gwe mba nina okukola mu mwana wo, kubanga omwana oyo enkya sisobola kumugamba kigambo kyonna ng'omuzadde okumulera okuvaamu omuntu w'omugaso. Okusaba kuno kukulembeddwamu Father Emmanuel Bukulu Nyanzi, ng'era akuutidde abayizi okubeera abeegendereza ennyo naddala mu kiseera kino ng'abantu bagenda bawambibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Kwegamba olaba obuntu n'olowooza nti muntu naye nga talina buntu bulamu. Ano wabweru akulaga nti muntu naye nga sijja kugamba nti mukyupule, naye era tuyinza okukyeyambisa mu ngeri eyo kasa kibeera nga kitegeerekeka. Ono era avumiridde nnyo enkola eri mu masomero agamu ey'okukaka abayizi okuyingira eddiini ezitali zaabwe ku buwaze. Zubairi Luwalira, BBS Terefaina, Agesigika.